Obuwanguzi obwannamaddala tebuli ekyo ky'osuubira. Olwaleero ekyo kye tuyita obuwanguzi kinyooleddwa okufuuka katemba omutegeke ku lw'ensi y'ebweru Sadhguru. Tekikyali kubatya bw'owulira nga w'oli omulamu, wabula bameka abalala abalaba ate nga bwe bakuba engalo Akamwenyu Records. Singa abantu abamala bakukubira engalo, singa bank account yo erina ennamba ezimala era ne feesi yo neefuuka nga emanyiddwa ku screen, akabondo kakukoonamu nga obuwanguzi goobi. Wabula tunula okwetegereza obulamu bw'abo abajaguzibwa, abasinga ku bo bali mu kubbira mu kweraliikirira, okubulwa otulo n'okubaamu omuwaatwa omunnyikivu munda. Obumwenyu bwabwe emirundi egisinga butendeke era n'eddembe lyabwe nkola ya kusiba kawaani olukale. Obuwanguzi mu mazima gaabwo si katemba ow'okuteekako, kwe kumulisa kw'ekimuli munda mu kasirise bwe busobozi okutuula wekka ate n'osigala nga oli mu kwesiima. Singa embeera ye ey'omunda ebeera esumbuyiddwa, singa osigala tokkakkanye n'eddiwa obeera nga weetooloddwa amasappe, kati olwo kiki ddala ky'owangudde? Subscribinga, sharinga, yamba omuntu omulala okufuna obubaka buno. Obuzibu buli tuzimbye skyscrapers ebweru kyokka ne tutazimba yadde akasiisira k'eddembe akatono munda. Tuwangudde obutale ne zisseŋŋendo, wabula endowooza zaffe ne zitulema. Obwo buwanguzi nnabaki? Kuno okutamiira ebipimo eby'ebweru kye kitonze empaka ez'obuzibe. Buli omu ali mu kudduka kyokka tewali n'omu amanyi gy'agenda. Tukoze ensobi y'okukitwala nti okutambula kuba kugenda mu maaso era okwatiikirira okubeera omugaso. Tuli mu kugezaako okujjuza obugazi bw'okubeera kwaffe n'obukopo obutono bwe tuwangudde amannya n'okusuusuutibwa, wabula teri kikoma kisobola kujjuza okuyaayaana okutakoma. N'olwekyo okugoba kweyongerayo obutakoma, era buli kakonge akasalibwa kw'osala obukalu bweyongera. Obuwanguzi obwannamaddala tebuleekaana, tebwetaaga kubeera mu mataala. Buli bubeezi butuukawo bw'obeera nga teweeyawudde munda mu ggwe. Omubiri gwo, endowooza yo n'amaanyi go bwe bitambula okudda mu buufu bwe bumu, oba olabibwa ensi oba nedda, oba olina obugagga oba nedda, oli mu ddembe. Tovugibwa na kutya kwakusubwa oba okuwulira nga oyagala kubaako ky'okakasa. Obeera bubeezi mu bujjuvu kaseera ku kaseera mu kukwatagana n'obulamu. Singa osobola okuzuukuka awatali kwekokkola, n'otambula okuyita mu lunaku awatali kwesika, ate ne weebaka awatali kwejjusa, oli muwanguzi. Singa oli musanyufu awatali nsonga, okubeera mu ddembe awatali kufunvubira, era mu kwetaaya awatali kwetaaga kutoloka, okutte ku nsulo y'ekyo obulamu kye bulina okugaba. Obuwanguzi buno tebujja okuva mu kugoba, bujja okuva mu butaseguka, era mu butaseguka obwo buli kimu ekyo mu mazima ekikola ensonga kitandika okubala. Obuwanguzi tebupimibwa n'ekyo ky'okuŋŋaanyizza, wabula na batya w'ofunye omanyirivu ku kubeera kwo. Omusajja ayinza okubeera n'olubiri kyokka singa wabeerawo omuyaga mu ye, n'ebisenge ebya zaabu bijja kuwulikika nga ekkomera. Ku mukono omulala, omuntu omu atudde wansi w'omuti n'endowooza enzikakkamu n'omutima omusanyufu, mugagga nnyo ekisikkulumye okusinga oyo ayeetooloddwa amasappe, wabula nga asumbuyibwa obutatereera. Ekinyusi ky'obulamu tekiri mu bungi kwenkana ki by'olina, wabula mu batya okunnyikira w'osobola okubeera, batya mu bujjuvu bw'osobola okussa, era batya mu butali kufunvubira w'osobola okumwenya. Singa ensi ye ey'omunda esaasaanidde obutabanguko, n'ebintu ebisinga obubalagavu okukwetooloola bifiirwa kye bitegeeza, ekyo ky'oyita obuwanguzi olwo kifuuka akazito. Buli kintu kipya ky'ofuna kifuuka ekintu ekirala eky'okukuuma. Buli kitiibwa ekipya ku kipya kifuuka akazito akalala ak'okukuuma. Gy'okoma okukwata, gy'okoma okutya okufiirwa. Mu mbeera ng'eyo obulamu bufuuka okuwonawo, si okujaguza. Ekyo ekyalina okulungiya obulamu kifuuka omugugu ku bwo. Obuwanguzi obwannamaddala bwe busoboza okubeera nga toseguse ate n'obeera musanyufu nnyo.
awatali nsonga. Singa osobola okutuula naawe mwennyini mu kasirise ate n'owulira nga oli mujjuvu awatali kwetaaga bikuwugula bikusanyusa oba okusuusuutibwa okuva ebweru, olwo ozudde obugagga etali kintu na kimu kye kisobola okukuwa nti obutaseguka si kubeera mwereere, kiri kubeera mujjuvu, kiri kubeera mukufu olw'okubeera obubeezi awatali kugezaako, olw'okubeera obubeezi awatali kugezaako kufuuka ekintu ekimu oba omuntu omulala. Mu kabangirizi ako obulamu bufuuka obulamu mu mbeera esinga obulongoofu. Ekyo ky'olina mu tterekero lyo kiyinza okuweereza eri omubiri, wabula tekiyinza kugimusa mwoyo. Omubiri guyinza okukkusibwa n'emmere n'aw'okwewogoma, wabula okubeera kwo kuyaayaanira ekintu ekimu ekinnyikivu. Singa okuyaayaana okwo okunnyikivu tekufiibwako, tuwali muwendo gwa bugagga gujja kudda mu kifo kyakwo. Kye kino lwaki abantu abayitirivu batuuka ku ntikko y'ekyo akabondo kye kayita obuwanguzi, ate ne bawulira nga beeyongedde kubula okusinga we baali nga tebannaba kuwalampa olusozi olukyamu. Ate okusinziira ku kirabwa nga osinziira ku ntikko tekireeta ddembe. N'olwekyo kyuka okudda munda okabale obusobozi okutuula mu busirifu ate obeere mulamu mu bujjuvu. Toleka buwanguzi bwo kusalibwawo embwekuulo y'ebweru, wabula na bulambulukufu bw'omunda. Essanyu bwe litabeera nga lisibiddwa ku buwanguzi, eddembe bwe litabeera nga liriko obukwakkulizo, ate okubeerawo kwennyini bwe bugagga bwo, olwo oli muwanguzi mu mazima gaabwo. Kino si kye kintu ky'ogoba, kino kye kintu ky'okkiriza okwezungulula munda. Okuviira ddala ku myaka emito tutendekeddwa okwegeraageranya kw'abo abatwetoolodde, oba mu ssomero, mu mirimu oba mu nkolagana. Ekibuuzo lubeerera kye kimu: ani asingako, ayanguwa okusingako, omugagga okusingako, omuwanguzi okusingako? Eno enteekateeka y'endowooza etunda okweraliikirira okunnyikivu, kubanga si nsonga bungi kwenkana ki bye tufunye. Lubeerera waliwo oyo alabika okubeera n'ebingi okutusinga. Akaseera kasita onnyonnyola obuzito bwo na kipimo ky'omulala, tokyali mu kubeera mu bulamu bwo, oli mu kubuzannya buzannya nga osinziira ku bwabwe. Kino ekika ky'obuwanguzi kizimbiddwa ku butatereera. Bukukuuma nga odduka awatali kuyimiriramu, nga ogoba ebiruubirirwa mu mazima ebitaali bibyo mu kutandikira ddala. Otuuka ku luwaanyi olumu ate oluddako nga luli mu kuleekaanira, neddi woolabika okubeera nga oli mu kuwangula. Essanyu lya kaseera mpawe kaaga, eddembe tewali, ate okuyaayaana kukomawo nga kw'amaanyi. Zifuuka empaka ezitalina musiitale we zikoma. akamwenyirecords.com. Twewaddeyo eri omuntu oyo eyandyagadde ogaziya endowooza ye naye ng'asanga obuzibu mu kusoma ebitabo na kutuuliriza buwuliriza, obulamu bwe bufuuke obwegombesa.